of the National Unity Platform, Robert Kyagulanyi Ssentamu. You're welcome, Professor. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Yeah. Thank you very much. My brother Joel Senyonyi, the bombardier. Fellow Ugandans gathered here today, those that are watching us on social media and on TV in Uganda and abroad, I salute you. I congratulate all of you, ladies and gentlemen, because it is you. It is your relentless energy. It is your support. It is the confidence that you put in us, and it is your words of encouragement that have gotten us here today. So I salute you. I want to welcome all of you from the nomination day. It was a historical one. There was every intention to break our will. There was every intention to weaken us. There was every intention to intimidate us. And yes, even before that day, there was every intention to block us from nominating. But here I am speaking to you as a fully nominated presidential candidate. So I want to congratulate all of us, the people of Uganda, the young, the old, the rich, the poor, those in urban areas and those in rural areas, those in Uganda and those in the diaspora. The Lord has made it, the Lord has done it, and the Lord continues to do it through us, his humble servants. Ladies and gentlemen, allow me to again welcome you back from Mbarara. Yeah. On the day of nomination, we were blocked from accessing this, our office, to launch our manifesto. But like you now know that everything that happens for the good of those that the Lord loves. The regime did not know that they were jumping from the frying pan to fire. We took it right there. So I welcome you from Mbarara, like all the people that have been on this pulpit saying, and I associate my words with them. President Museveni has always wanted to create an image that Western Uganda, Ankole and Mbarara in particular, is exclusively for him. But now it was put up for everybody to see that every Ugandan from east to the west, from the north to the south, they are all yearning for change. I want to thank the noble people of Mbarara and the people of Ankole in general. Mwebale mnonga kutuachira, mampana kazi nakarunji mnonga. Ladies and gentlemen, from Ankole, I was baptized a very beautiful name. And don't shy away from calling me Musinguzi, because and now we are standing here to inform the world that we are starting our journey, a journey at the end of which must be in State House in Entebbe. We are heading to Arua to officially start our presidential campaign. Why Arua? As all of you know, that some 2 years ago, I was supposed to be a dead man in Arua. There was an assassination attempt that unfortunately took the life of my driver and friend, Yasin Kauma. Many people, including our sister, Naita Sarah, and others were brutalized. The regime did every evil thing to us, but by the grace of the mighty God, we are still here and only getting strong.
we are coming to Arua to prove that what does not kill you only makes you stronger. Yeah. We are coming to Arua to prove to West Nile that that is the place of the promise and it must be the place of the fulfillment. Yes. We are coming to Arua to prove to the world, but most importantly to the regime, that we have conquered our fear. We are coming to Arua because Arua is our Mecca. Yeah. We are coming to Arua. And I want to dedicate the campaign in Arua to our brother Yasin Kauma. Yasin, you may not be here with us, but you are here in us. You are moving with us, and we promise you never, ever to disappoint the cause for which you had to pay the ultimate price, your life. We are going to Arua. Yeah. Now to the people of Uganda, we want to call upon you to embrace this, not just as an ordinary election, but as a revolutionary election. This is no usual election, ladies and gentlemen. There is every effort to vulgarize this election. There's every effort to stop us. As you all know, that the old dictator is very, very scared. And I'm saying this again to you, Mr. Tuhabura. You better be very, very scared. Because you are facing what you've never faced before. You are facing the turning point of history. Just like it was said in the Bible, when the Pharaoh of Egypt was holding the children of Israel, the Lord said, "Free my people," and Pharaoh refused. The Lord sent different signs, but Pharaoh refused. The Lord sent locusts and nzige. Pharaoh refused to free the children of God. The Lord made all the seas and water sources red, just like the way I'm dressed. Pharaoh refused. All different pandemics came, leprosy and other pandemics. Pharaoh refused. But we all know what happened. I'm here to confidently inform you that the same thing has been happening. God has been telling Museveni, "Free my people," and Museveni refused. God sent all kinds of signs, but he refused. God sent locusts to Museveni. Museveni refused. God sent pandemics like the COVID-19 we are facing today. Museveni stubbornly refused. God made the entire generation red like it was in Egypt. Museveni refused. Well, I'm here to inform you, Museveni, God has sent you this generation of ghetto people. And to confirm this to you, the people of Uganda, God sent a Moses to us. And yes, like I've been saying, we are not the ones that started the journey to liberation. There was a Moses. I come before you as a Joshua to deliver you to the new Uganda. So be ready to go to the new Uganda. I want to ask all of you, ladies and gentlemen, the journalists and the free citizens that have taken it upon themselves to relay and communicate whatever is happening in this our beautiful nation. Don't stop. These people have guns, they have bombs, they have tear gas, but they fear the camera. So don't switch off your camera. All eyes of the world are on Uganda, and that is courtesy of you. So to all of you that are covering these events live on Facebook,
and on other social media channels, all of you covering freelance, and yes, all of you, the noble journalists that are covering, do not stop. The generation depends strongly and solidly on you. Now, today, we are starting the campaign. We might start the campaigns in Arua and northern Uganda, but I want to tell you that we are launching the liberation campaign all over the country. For those of you that are not going to be with us in Arua, make sure wherever you are, the people of Uganda are following. Make sure you're spreading the message. Make sure people are watching, because this message is not only for one region, regions. For the first time, we share common problems, common challenges, and yes, we have a common destination that we must all go to. To all the people of Uganda, wherever you are, whether here in Uganda or abroad, I am coming to you. I am coming to you digitally. I am coming to you scientifically. I am coming to you chemically. I am coming to you spiritually. But most importantly, I am coming to you physically. To all the boys and girls in Arua, my Chadi, I am coming to you. All the boys and girls in northern Uganda, Abinu, I am coming to you. To all the boys and girls in Acholiland, Ali Kabinu, I am coming to you. All the people of Uganda and East Africa, tunakuja, tuko barabarani. And allow me to inform you, tikati tusimbudde. Ati mu Luganda, basebo ne banyabo mwenna abalina ferero wano, namwe abatulaba ku mikutu gy'amawulire okwetooloola ensi yonna, munzikirize mbakuliseeyo mu kwewandiisa kwa nomination. Mwenna mukumanyi kwabadde kwa mbirigo oluvannyuma lw'okugezaako buli kye baabadde basobola okugezaako okutulemesa okwewandiisa. Byonna bagezaako bikola, naye Katonda omulundi omulala yabalaze nti abasinga amaanyi. Ndi wano njogera gye muli nga candidate ali fully nominated okuvuganya era okuwangula obwa president bw'eggwanga lyaffe Uganda. Munzikirize mbakuliseeyo nate mwenna ababadde embalala n'ababadde batulaba embalala, mukulikeeyo nnyo baganda bange. Njagala okutwala omukisa guno okwebaza bakodomi bange ne balamu bange, basezaala ne bannazaala bange, ab'embalala ne mwankole yonna, bannange mwebale nnyo, mwebalire ddala kutwagala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala kutwaniriza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala kutulaga buwagizi. Okumala ebbanga ddene mwami Tubuhabulwa abadde yeesudiya ng'agamba nti Mbalala ddiiro lye, naye kubanga mutiitizi nnyo bagadde enguudo zonna eziyingira ekibuga Mbalala ne batuyisa mu nnimiro z'abantu, naye mmwe abaana b'Embalala bakoddomi bange mmwe mwalaze amaanyi. Mwebale ddala kugumira miggo, mwebale kugumira tiyagas, mwebale kutindiga ngendo ne mujja mu 10 ne mutwaniriza. Mwebalire ddala. Njagala okubebaza okumpa erinnya eddungi bwe lityo. Basebo ne bannyabo, nze musinguzi. Musinguzi kitegeeza omuwanguzi. Wano mu Uganda tulina enjogera egamba nti erwanira obuko ekuuka ejjembe. Awo twabadde ku buko era nga sinza butakuuka jjembe.
kati oba bakodomi bange ne balamu bange ne basezaala ne bannazaala baŋŋambye nti ndi muwanguzi kati gwani alina kyaŋŋambye ekirala abaffe oba bakodomi baffe abomankole bagambye nti tuli bawanguzi kati abalala ki kye batugamba balina kye batugamba baganda bange mwenna njagala okulangirira nti tusimbula olwaleero mu ddakiika eziddako nga tugenda okutandika kampeyini yaffe mu Arua. Lwaki Arua? Arua eyo emyaka 2 egiyise mwena nga mwe mwalaba nali nyina okulusuulamu akaba. Waliwo enteekateeka entugumbula nga tuli mu Arua eyakulemberwa aba SFC naye kubanga Katonda w'amaanyi nasobola odusumatuka newankubadde munaku ey'ekitalo batuttako muganda waffe Yasin Kawuma. Kati tuddayo mu Arua okutandikirayo kampeyini okubalaga nti ebyo byonna tebyasobola kututiisatiisa, tebyasobola tumala mu maanyi. Tugenda mu Arua okutandikira mu Arua okubalaga nti essuubi lye tulina mu mitima gyaffe lisinga okutya kubagezaako tuteekamu. Tugenda mu Arua okubalaga nti mu Arua gye wali ekisuubizo era mu Arua gye wagenda kubeera ekituukirizo. Tugenda mu Arua okuwa baganda baffe abattibwa n'abo abaasibibwa n'abatulugunyizibwa ekitiibwa. Tugenda mu Arua okuwa Yasin Kawuma ekitiibwa n'okumukakasa wadde Yasin tolinaffe leero naye twagala okukakasa kyali wange nti wadde tolinaffe leero wadde toyimiridde naffe leero wano oyimiridde muffe. Era tukusuubiza nti tetugenda kuswaza, tetugenda kutiiririra. Era tumanyi nti oli kumpi ne Katonda mutusabire atubeereremu ku mulundi guno. Tugenda mu Arua. Njagala okunga mwenna bannayuganda bannaffe abali eyo mumanye nti kuno okulonda kwe tugendamu si kwe kulonda okwa bulijjo. Eno mission yakujjako dikiteeta. Nchidamu eno mission yakujjako nakyemalira namukadde dikiteeta. Eno mission yakutaasa bulamu bwaffe na bulamu bw'abaana baffe. Eno mission yakumenya njegere ezatufuula abasireevu mu nsi yaffe. Kale nno njagala eno mugiyise, njagala kuno okulonda mukuyise ng'okulonda okw'ebyafaayo. Mumanyi bulungi nnyo tibafubye okutulemesa. Tekibangawo ng'omuntu eyeyita genero alagidde ddala nti yasinga akatengo. Mulo yatya. Ndowooza ku ssaawa zino buli omu akiraba nti nga bulijjo bwe tubagamba nti abantu betutya ate bo batutya nnyo. Kaakati tugenda okutandika kampeyini eno okukakasa oyo Ssaabatiitiizi Museveni nti talina kyatugamba. Tugenda mu kulonda kuno nga tuwa ekitiibwa amateeka. Tugenda mu kulonda kuno nga tetwetegese kulwanagana na muntu yenna. Kuba tumanyi amateeka gali ku ludda lwaffe, Bannayuganda bali ku ludda lwaffe, naye okusingira ddala Katonda ali ku ludda lwaffe kuba buli kye twogera kituufu. Tugenda mu kulonda kuno nga tumanyi nti tugenda kuwulana na buli kitongole kyonna ekya gavumenti. Mwami Museveni ne batitizi banne tebaagala kulaba nga Bannayuganda bawulira ebigambo bye twogera. Bo balwanyisa mundu na tiagasi na migo. Neffe tulwanyisa bigambo, tulwanyisa mazima. Kyova olaba tufuba nnyo okumakinga sure buli Munnayuganda awulira ebigambo bye twogera. Kubanga omuntu kasita omugula amaaso tasobola kuddamu kusigala nga musibe nate. Makasikave yatugamba liberate the minds of men and ultimately you will liberate the bodies of men. Kugula abantu maaso. Naye kubanga Museveni atya nnyo mugula amaaso, agenda kufuba nnyo okulaba nga temuwulira bye tugamba. Agenda kufuba nnyo okulaba nga temutulaba nako. Kubanga bwe mututunuulira mujja kulaba nga tufaanana nga mmwe. Mujja kulaba nga tuli ba myaka gyammwe. Mujja kulaba nga tuli banaku bannammwe. Ate bwe tunayogera gye muli mujja kulira nti ebituluma nammwe bye bibaluma. Kati afuba nnyo okulaba nga temuwulira bye twogera nga temutulaba nako.
yensonga lwaki bagala tuyisa mu nsiko. Kati kaseera kano njagala obbasaba mwenna baganda bange, mwe bannamawulire nammwe bannayuganda bannakyewa abaasalawo okwewaayo mutuuse buno obubaka ku bannayuganda mwenna. Tudipendinga nnyo ku mmwe, twesigame nnyo ku mmwe, mwe ababeera ku social media, mwe ababeera n'ebizindala eyo ku byalo, mwe abatuuka ku bantu kinnoomu. Eno kampeyini yeesigame ku mmwe baganda bange. Bano abazeeyi b'ebbama baali balowooza nti bwebanagamba scientific campaign bajja kuba batulemesezza, naye njagala mumanye nti baagwa mu muzannyo gwe batategera, kubanga eno generation ffe tusibasinga ogitegeera. Njagala okubakunga mwenna gye muli mu making sure buli ekigenda maaso kituuka ku bantu ate kituuka ku bantu bonna. Mwe baganda baffe abali ku Facebook, social media n'emikutu emirala gyonna tubasaba peje zammwe n'akawunti zammwe muziweeyo ku lw'Abannayuganda. Bye twogera tebiwemula, bye twogera tebisiga bukyayi. Ekyo ky'osobola okukolera generation yo, making sure obeera nga munnamawulire. This is a message of liberation. Kindly let it flow through you. It is not a crime. Okulaba nga buli ekigenda mu maaso kiri mu buli ggwanga lyonna. Badikiteeta bangi baviiriddeko ku social media. Tetwagala balinda ku lunaku lwa kulonda bajjeko social media, tubatandike kati. Batuuke okujjako Facebook nga buli munnayuganda abuuse. Ekyo tusobola okukikola baganda bange, tetusobola kikola. Ensonga endala njagala obbasaba mwenna naddala abakulembeze. Deputy waffe Mama Lina Zedriga atutegeezezza nti twavudde ku level ey'okaaba, tetugenda kaaba, twagenze mu bikolwa. Ekitabo kya Lamentation twakigadde ne tugula ekitabo kya Acts. Era obubaka bwaffe ne Uganda empya gye tubadde twogerako twagitadde mu bigambo ebitonotono mu manifesto yaffe. Twagala obbasaba mwenna abasobola, temubitunuulira butunuulizi. Ensonga ezo ze tuyimiriddeko twagala muzitunuulire, muzistudinge. Abasobola okuvunula manifesto mu nnimi endala, abasobola okikola mu audio, abasobola okizanya mu comedy, abasobola okiyimba mu nnyimba, mutuyambe mu bunye buno obubaka. Kino kye kisuubizo kyaffe, gyeno endagaano gye tukola nammwe bannayuganda. This is our agreement, our covenant with you, the people of Uganda. Make sure every Ugandan understands it so that they can hold us accountable. Buli munnayuganda ali eyo, twagala bye tubasuubizza mubinyonnyola abantu bonna basobole okulwana okutuuka mu eyo Uganda empya. Ate bwe banaaba batuuse mu eyo Uganda empya, twagala bamanye nti tulina bye twabasuubiza era twagala babibanje. Kale nno mutuyambe manifesto eyo ebune eri abakulembeze ba NUP mwenna ku mitendera egy'enjawulo. Tugenda kutandika kampeyini eno mu Arua. Neno kampeyini tekoma mu Arua oba mu Northern Uganda yokka. Twagala buli lunaku olwa kampeyini, oba tutuuse gye muli oba tetunatuuka, lubeere lunaku lwa kampeyini. Mwe bamuwada ab'Ekyaddondo, mwe basejjirinya ab'Ekawempe, emityane wa Muganda agezaake n'ebitundu ebirala byonna mu making sure buli lunaku lubeera lunaku lwa campaign. Bano abantu njagala tubatamye scientific campaign eno gye boogerako. Tusobola okikola ffenna baganda bange, tusobola okikola era tujja kukikola. Kakati eri bannayuganda mwenna, abaana ba West Nile, abaana ba Arua, abaana ba Choliland, abaana b'Elango, abaana b'Embale, abaana b'Ejjinja, abaana b'e Masaka, abaana b'Embala, abaana b'e Kasese, abaana b'e Bundibujo, all over Uganda, tugenda basalako mutulindirire. Tugenda kujja mutulindirire. Mutulindirire. Tugenda batuukako nga tuyita mu ngeri zonna. Tugenda batuukako nga tuyita Mwoyo.
tugenda batuukako nga tuyita mu ssaala ze tusaba Katonda, tugenda batuukako nga tuyita mu rediyo zammwe, mu TV zammwe, mu simu zammwe, nga tuyita mu birooto byammwe, nga tuyita mu birowoozo byammwe, naye okusingira ddala tugenda kubatuukako mutulabe face to face. Munzikirize ne kino nkibagambe baganda bange nga tugulawo kampeyini eno, kife tuli bangi, tuli bavubuka ate tuli b'amaanyi okusinga bano abazeeyi abatufuga, ne tusazeewo tukozese emirembe. Guno gwe mukisa gwe tuyina, nakibagambako nziramu kibagamba nti buli myaka 5 omukulembeze ye n'abeera mu buyinza. Obuyinza amateeka gaffe gagamba abuzaayo eri bannayuganda. Mwami Museveni yazzaayo obuyinza mu ngalo zammwe nga 2 omwezi guno. Tabalimba n'omulundi n'ogumu kati kandidate nga nze. Obuyinza buli mu ngalo zammwe bannayuganda, era musobola okusalawo ne mubusa mu mikono gy'oyo omuntu gwe mwesiga. Mwe bannayuganda mmwe be batiisiza ebbanga lyonna nga baba banafuya, nga babaloosa nti mwe batiitiza ate nga bo be batiitiza, nga babaloosa nti muli bamenyi b'amateeka ate nga bo be bamenyi b'amateeka, nga babaloosa nti muli banaku ate nga bo be banaku, kubanga sente zammwe z'omuwa omusolo ze zibabeezaawo. Njagala obbategeeza olunaku lwa leero nti abaana b'e Gambia basobola okuyita mu kalulu ne bajjako dictator gwe bayitanga Yahya Jammeh. Nti abaana b'e Malawi bakikoze ne bajjako dictator. N'abaana b'e Seychelles nabo baleese omukulembeze omupya nga bayita mu kalulu. Kati ab'e Gambia oba bakikola, ab'e Malawi oba bakikola, n'amawanga amalala, lwaki oŋŋamba nti temusobola kikola? Tusobola kikola, tetusobola? Tugenda kukikola, tetugenda kikola? Katonda n'ensi yange mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nga mmaliriza muganda wange, my brother wants to pray for us. My brother from northern Uganda, come join me. Let us commit ourselves to the Almighty God and then tusimbule. People power. Our power. People power. Our power. NUP. Everywhere. Amanya gange bampitako Chanwat Dennis ndi actually Kitgum naye ndi wano Kamocha wamu namwe mbadde maze banga naye nga kinuma nnyo ndaba mukulembeze waffe TV naye nga njagala nnyo okumutuukirirako nange mulabeko face by face naye leero ndi naye wano nebaza Mukama olw'ekyo. So saba tusabire mukulembeze waffe olugendo lwe lube lulungi, yonna yonna gy'anaayita Mukama amukwatireko ena wamu tuwe bulungi. So tugenda kusabako mu lulimi lwange lwakyoli. Pero afoi baba afoi pian ina ikan itu air jemi weng afoi road amiritel na tela tua eni baba yo pera weng du kama pi woro wot kede mak yo pera weng baba wot kede yo mai kan imak chien itel yo baba kilu don mapol weng ma ticket ikachel ko beri eni afoi lala itel wa wande ma don kan ibet kedwa kachel imak chingwa mewa gama ati bori baba bet kedwa kare weng du yo pa kwiri eni igwak lalawa in baba igwak lawa in baba igwak beni baba pian ina ikan lala dok ina ikan wor pedwa ina ikan mio ko bodwa dok ina ikan mio kina chama kina mara bodwa yo weng du chua kerchi ina ngeo dok ina ngeo terama chua ina bet kedwa baba la ditwa cha kolang in baba aker nyimi ina ikan tuer jemi weng du chupiti yo mo ikan la rat setan wa toro terane nyin Yesu Kristo pian ina ikan tuer jemi weng du chu ina ikan baba tel wa baba
tel la tela toi en baba Chagulanyi baba tel yo baba yo per ben manleng jemi weng duchu ma bitine watoro tero ne nying Yesu Kristo ina e ken to era jemi weng duchu baba bet kere kare weng duchu wa baba wa office eni baba bet leng baba tel wa baba ikom chawa eni baba maladi toi Chagulanyi chero ka wot baba mi cher arwai ka bedo weng duchu bet kere wa kone yo weng duchu enda rachetan mal ture yo mabalo yo padano baba wakowa baba wakwa pala tela kwa Chagulanyi baba betere yo weng duchu pian ina ikani tela jo jemi weng duchu wakowa ina ila tela baba afoi road afoi mimi wagina chami gina mara wakowa ikara weng duchu baba yo weng duchu ina ngeo dok ina yabo yo baba afoi alego machir inying Yesu Kristo beti la tela tua Chagulanyi baba itel yo weng duchu kama bi o weng duchu baba afoi baba afoi nying Yesu Kristo alego machir nying Yesu Kristo amen. Very powerful. Very Apoyo Dennis, Apoyo Ladid Chagulanyi. Ladid is pretty much the same as Baba. Ladid is an elder. Alright, so thank you everybody. So Honorable Chagulanyi is now going to be setting off to head to West Nile, and we are going to see him off now together with the team that he will be going with. But as we do that, we'll just sing the national anthem and the NUP anthem. The prayer has been done. We shall be out of this place. Oh, you God, the faithful upholding, we lay our future in thy hands. United, free, falling, party together.